bwaffe weebulaga. Kati tuddeyo ku kino kye mbadde mbagamba, ng'abamawanga amalala bacomplaininga, bagamba nti naffe twali tukoze endagaano ng'eyakolebwa abantu b'Emmengo Abaganda. Ffe Abaganda endagaano si kyekigendererwa kyaffe. Buganda nsi yaffe, Buganda ensi yaffe kyekigendererwa kyaffe. Endagaano si kyekigendererwa kyaffe. Buganda ensi yaffe kyekigendererwa kyaffe. Tetulina gikolerako ndagaano yonna ensi yaffe, okuggyako abo bayibanda abo abafukaanirira omulabe, abatambula ng'empale zaabwe embisi. Ensi yo toyinza gikolerako ndagaano okugigabana. Naye bano be bantu abalina okutuula okuteesa ku nsonga z'ekintu kye bateekako emikono ekyamawanga 14, kyekyokka kye balina okutuulako. Tukisattulule, kyasattululwa dda, wabula tunoonya makubo. Bano abantu batuviira batya? Buli omu abeere ng'akulaakulanya eggwanga lye. Olwo buli bamu nga bamaze okutuula mu mawanga gaabwe, balabe oba ab'ebibiina beeyongera okugenda mu maaso n'okutaataaganya ensi. Be bataataaganya ensi Buganda, teri kirala, bibiina. Omuntu tambulako okuva wano mu leediyo eno n'eri, ogende olabe, ogende mu nkuŋŋaana z'ebibiina ebyenjawulo, tandika okubuuza ebibuuzo eby'ensonga olabe. Buuza obanga balowooza nti Uganda eri ku musingi mutuufu, genda okibuuze ofune ansa yonna gye bakuddamu. Yongera obabuuze lwaki Uganda yawaba. Webakuwa ensonga lwaki Uganda yawaba, babuuze lwaki tetuddayo ne tukwata ekkubo ettuufu, ekkubo ettuufu, ne tuva mu lino lyeyawabira ne tukwata ekkubo ettuufu waawe yatandikira. Tusaba wonna we muli nga muwuliriza, mukuba akafaananyi na kino kyakulabirako, nga muli mu mmotoka ne mwesanga nga we muli mubuze, nga we muli wazibu, temumanyiiwo, nga tiwalabika kubatuusa we gye mugenda mukomye. Mubuze mukola ki? Mwebuze mukola ki? Mugamba omugoba nadda emabega, munoonye ekkubo ettuufu, nadda emabega gye muvudde nga muddira ddala we muyise n'ekkubo ettuufu. Oba ne mutandika kutunula mu madirisa, bweru w'amadirisa, nga mwegwanyiza amakubo ge mulaba ti oba liri oba lino. Naye nga ku lwammwe nga temumanyi gye mulaga, nga temusalawo. Naye twebuuze ki ekitaaga okukolebwa mu kiseera kino. Twebuuza ki ekitandika okutandika okukunga abalala abali mu mmotoka Bawagire endowooza y'okuddayo emabega okunoonya ekkubo ettuufu. Bwe muba mubuuze nga bwe kibeera kitegeeza kuddira ddala gye mwavudde, mukikola olw'okwagala okutuuka obulungi gye mwagala okugenda. Obuzibu bwa Uganda, abantu abasinga baagala okuva we bali naye tebakkaanya kuwa we baagala kugenda. Y'ensonga ereeta ebuzibu eri mu bantu abaagala ebyokunyaga. Tebaagala kudda Uganda gye yabaggyirwa. Awo waliwo okuzuukazuukukamu n'amazima n'okwetaaya, naye tebaagalawo. Ago ge mazima agayinza okuwa ku ddembe ab'amawanga amalala. Nga naatera okumaliriza, nga ne muganda wange Luganda tebwasaba ali wano, malirize n'ensonga zino enkulu. Ebibiina byonna bigamba nti twagala kuba mulabe Museveni, naye ng'ebigendererwa tebifaanagana. Abaganda bwe tutunuulidde bwe tuti ne tugamba tetugenda kuddayo kulwana ntalo nfu, tetugenda, tutunudde wabula nga tutunuulidde enekyenje omuntu yenna ayagala okubuzaabuza abantu. Ensi ekyuka n'agenda genda, agenda kuvaawo, naye tutunuulidde awantu awo. Kubanga ebigendererwa by'abantu babikwese emabega. Baagala byanfuna, baagala byakunyaga, baagala bya gaggawala, byagala byakutuula mu pajero, baagala by'amafamire gaabwe kubeera waggulu, naye ng'omwana w'omunaku abonaabona mu nsi ye. Mutubuulire omulabe ne bwe tumukuba n'agenda, twebuuze kyekigenda okuddako, kyekigenda okukolebwa. Mwabakulembedde n'ebibiina, tuddayo Uganda gye yasookera okubajjibwa, kubanga si nsi. Ekibiina ekyo ki Uganda ekikulu ky'amawanga agekigatuddemu, tuddayo gye kyasookerwa okutuula e Lancaster, tukituuzaawa okubeera nti buli bamawanga basobola okubeera nga beeyagalira mu buwangwa bwabwe. Oba tudda mu ssemateeka w'omulabe abalina obukyayi ku Buganda gwe baakola owa 1995 ne bamuleka awo, gwe tuddamu okutaganjula kubanga alimu ebirungi by'abalabe. Sejjusa ng'akomyewo, Besigye ng'atudde ku ntebe era gwajuliza n'abatambuliza okwo. Mulindeeko, tujja kuteesa, mulindeeko tumale okutegeesa kano akawaayiro ate tukole bye tuddamu. Bwe twebuuliza wa we tugenda okutandikira ebyo ebibuuzo, bannababiina tujja bibalekera, mujje mubyogerere. Ebibiina byonna ebirwanyi n'ebibiina bye bayita political parties bijje ku leediyo eno bikube amasimu bibuulire abantu nga tetunnatunuulira mwe gye bayita oba manifesto oba byakoze tutya ebigendererwa byabwe. Twagala wa owagenda okutandikibwa ng'ensonga ntono nnyo. Muddayo era nkasita ebintu byonna obotema kiboba Museveni byonna tetwagala yuza teeka eri muliro. Emirembe giririddawa? Bantu kwesalirawo wawe tulina okutandikira, wawe tulina okulaga. Lwaki tubategeeza ensonga zino? Muzimanye, kubanga obubondo bw'ebibiina bungi weebuli, era nga buli kamu kalina ebigendererwa kaabyo. Ate nga butudde mu nsi yaffe Buganda, twabubasomedde. Nafunyemu ekibiina kimu ekyabadde ettololo, naye byonna n'amannya amagwetefu n'amannya g'amawanga gaabwe byonna bitudde mu Kampala Buganda. Kati twebuuze ffe Abaganda, twetegese tutya mu nsi yaffe nga ffe be bafudde ekkubo ery'okulinnyirira mwe bayitira n'obubondo bwabwe buno bwonna batuuke we baagala okutuuka, batwefuukire olw'omuganda omu gwe baba balina nga bakozesezza oba nga bamutadde ku mmeeza awo. Saba Abaganda tuve mu ntalo enfu ezitubonyaabonyeza obuwangaazi bwaffe bwonna, tukole omulimu ssemalimu.